Narabye omukulembeze omu nga member parliament yakiikira Butambala omukulu Muwanga Kivumbi eno message njagala egendebwa particularly wazze ku mukolo ogumu n'otandika okukinnambuka nga kamugye eri ku malaalo n'oyogera ebigambo bingi nnyo kyabavubuka bira ku social media ne bavuma ne bakola kimukulu njagala kugamba ekigambo kimu tetulina gwe tuvuma wano ekizibu kyemulina kiri ekizibu eki mubadde mu old system eya politics nga temulina accountability nobody is asking questions because temuwa answers mubadde nga mwekobanne Museveni mubasereza government mubadde nga mudda mukukulu ne mufuuka bannabya obufuzi abali mukutuula ku banna Uganda nga teri ababuuza mubadde nga mudda mu parliament ne mufuluta nga temwagala accountability bantu babuuza mubadde mudda mukukulu nga mulooza nti mwetera mu ssente mwefunira akalulu ne ku lulu akalulu ke mwalondebwa mwasanga abantu bagudde amaaso abantu abasinga okuli mu diaspora bamanyi ebyobufuzi abantu abali wakati basomeseza ebyobufuzi abantu abali wakati bamanyi okubuuza ebibuuzo kati Muwanga Kivumbi n'akakundi kamwe konna akava mu UID bismed deep block mulekera awo akajanja akasumagiza eyeyalira kubanga mulina okuwa accountability abantu mu bukulembeze mwenna kasobola public service you are questionable to any Ugandan kubanga he or she akulinako obuyinza kubanga buwa musolo so when people comes out and ask questions ne webuzabuzanga abafuka banda nga temwagala kudda mbibuuzo that's the problem era yensonga lwaki Uganda ekyali weri reason being Muwanga Kivumbi teri asobola kuvuma era teri muntu wano yazze kuvuma oba teri muntu yeravuzeko mu parliament kibayita okuvuma kyekiri bwe kiti bwemulira nga twogera amazima twabuuza ddiriza muze mukola mufune emitaafu mu ki mu byenyi abantu beetaaga okumanya kiki ekigenda mu maaso mu ggwanga naye bakubuuza ekintu ng'olya kikusimye oga tebakuvumye wagambye nti tuvuma mbeba parliament tuvuma bakulembeze tubawala mpasime tuvuma kabaka mukulu nze njagala kugamba ekigambo kye mukumu mwena sinagwe simanyi buli ava mu deep block eyava mu democratic party mwena bamanyi mulina ekizibu eki mwali mulowooza and you are good at articulating political issues in Uganda. No one can come out. No one can come out and ask you questions. Nga mumbera ku TV na ku radio muruza mumusingo kutegera. Until then we choose to gamba. No enough is enough. We must ask questions. Tufune answer kuva bantu wano. Muwanga Kivumbi na akachi no ukundi bwa muli mu political organization ezibuzabuza badna Uganda. Kubanga mwagala kuyisa ebya mwe. Eno system je tuleta mpya. Tubuuze ebibuuzo twagala answers olw'okuba nti okolera olw'okuba nti guloza nti olimebwa parliament oli mu NUP kigenda kuwa yuminiti obutakubuuza olw'okuba nti okulira kabondo ka Buganda caucus toyagala kubuuza ebibuuzo olw'okuba nti okolera mayiga toyagala twongere ku mayiga toyagala bibuuzo okinnambuka kati bw'oba oyagala okuvuma nsobola okusindikira abantu ku social media ne bakuvuma ne meme ne kusinduukirira kubanga we are tired. Ugandans are facing a lot of problems. You are quiet. We are in economic crisis. Abantu bali nakyakulya, abaana tebasomye, abantu bali makomera, abantu bali mbatta. Just moving up kuba mulina embuto ennene. Bwe mba mwagala bavuma abantu bajja bavuma. To remind you, bajjana tuko bakku b'emiggo ku mikolo. Nina video rakwati ndoza nagisanguddemu. Abantu bakutega ekibi bali bagenda ku b'emiggo ku dduka erimu. Ni webuzabuzanga fukanaala. People need answers. If they ask questions, be ready for answers. Mwebuzabuza mbeddemu nga mulyasereza gavumenti ne musirika. Ne muzimba amayumba, ne muvuga amamotoka kebeyi, nga be mukulembera bali mukuli beryankuta. Ekyo tukikoye n'akamayiro tukakooye. Wano teri muntu avuma kuba tetulina budde buwemula. Tulina budde bubalizoninga. Bwe mba mwagala bavuma. Tujja bawimbulira abantu bajja bavuma. Olaba bavuma Barack Obama. Olaba vuma Biden, olaba vuma Trump, olaba vuma Boris Johnson. Amuvuma kubanga ineso nga lwaki amuvuma. Kasitowa public servant, you are questionable to any Ugandan. That's the fact. But mwembademuka political scandal, kamwe kalinga temwagala abuuza ibuuzo, kati now we are ready to ask you questions. So, statement jiwa kose, weya manda mombogo. Saba saja kabake embera jarimo. Nembera Uganda jerimu right now. Temuvanga yoku chogera ko. Wabula kugamba tama mugabu utikide. Muvanga yoku siri wazabantu. Abantu bakou. Era bajja bavuma. Ne tebannaba. Katinkubira muna kutakungula.
mwenawa na Uganda nga tosobola kulia kawunga bei ya linya tosobola gula mafuta ga kusukako mu kifo kyoko yokira munju nga walondo mukulembeza mu parliament munonye wonna wali ombuuzi buchanga ebintu birinye bei kiki yali ayogedde ku floor ya parliament munonye nembooko mpaka mu kifo kyoko kumaka omuliro munonye bakulembeza emwalonda mubabuuze mu parliament muteesaayo ki chechibu bifunga tonde kumaka omuliro busubu okose okwekumaka omuliro okwetta oyino mukulembeza wa sindika mu parliament munonye ombuuze owai na kusindika mu parliament genda kuteesaaki babera countable kubanga bana basaje bale kabano za tuli basifu tetegera bifunga tonne tatona kola chintu chi walondo mukulembeze omukulembeze mbuze chiche na kusindika mu parliament okukola bali akabaje ku TV batandika okogera majemo muwanga chivumbi na akakundi kamwe. This is the last warning bana Uganda betegerera eno system si yeri ya mwenkadde si system yeri ya mwenkadde abantu bafengera mushirise kubanga musula mu glofa mu innocent. Remember, kankujukize kwa mwanga chivumbi leba ndaka kundi kamwe. Walu wa wana wale mituwa la atana bazi kwa mass graves. Ngaba contributinga chinene kukubila wako kwa mwemwe. Eria wana wale mudetention. Ngaba contributinga 100% kukubila wako kwa mwe. Eria wana wata manyiki dua address uvali. Ngaba contributinga chinene kukubila wako kwa mwe. Eria wana wale mukomele sawazino. Ngaba contributinga 100% kukubila wako kwa mwe. Abantu wale mudaspura. Baku ye gabaganda babasi gare waka. Ni ya wagamba mutulondi la watu wanombalete. Mulie mochi namboka. Remember munga mutetunda chitukula. If it wasn't Facebook, it wasn't NUP and Robert Chagulanyi sent them and we, you call the bloggers, all people on social media, mwanete mwina mugenda kufuna holu. Kumanga people babade baba manyi, muliba liwa ankwe, muliba bi, muliba fere, muliba nafus. But we convinced all Ugandans jointly to vote you. Remember that. We can do the same le tuwa sura, echonchukubu ulide.